Asante, asante. Aya akongera bindi. Asante, asante. Ede bezigani. Sagala radio was chiringa chiroto ntaliwo. Uganda jakulwa wenye ufuno muyimbi ngawe. Yali amanyi Katonda nga abantu baza tamanyi. Baze naberanga naye. Talomulaba. Ajana asula ye waka, olumuna asule wa mama we, olumuna asule wa fie. Agenda aterera. Kasi ekizibu kye ekirungi kye yatandika okukolagana obulungi n'abasawo. Etwamusaba n'okumira eddagala mu budde n'okuwummula tugizimba omulimu munene era tukyetaaga abatukwatirako munene naye bonna abajja mu konsati y'enkuba mwebale neewuunya nnyo okugumira enkuba ne mujja bangi neutasigaza mabanja mwaka gubeere mulungi mwaka gubeere gwa mukisa temugufiramu temufiramu bisiraani no accidents embaga obujulizi mu linnya lya Yesu mu nnyumba yo amin.